yes, program yafe ya land saving scheme 2024 twasimbudde dda. So gwe wenna ali eyo nga wandyetaaze okubeera nga otambula wamu ne Sembrad Construction Company ku nsonga z'ettaka nti omwaka egunaggweerako 2024 ojja kubeera nga ofuuse land road ng'olina portyo ataano ku kikumi nga ya chapa. Omwaka oguwedde try successfully ku programu ya feno ne kuguno tukomyewo okubeera nga tutambira ddala wamu. So oligestaling otya oba okumanya details ezisingawo osobola okuyita ku namba za fezo. Proti za fezino this time around zigenda kubeera za miliyoni kumi. Omwaka oguwedde programu yali ku miliyoni munaana. Ensonga lwaki kuluno akasente keyongeddemu, mukimanyi bulungi nti ettaka mu Uganda ano currently kye kimu ku byettunzi liri katale bali liri ku demand. So manya ebbeeyi buli lukya erinnya. So y'ensonga gyentera okubagamba ku nsonga z'ettaka nti mmwe bankuba kyeyo mwabasingidde ddala okuleeta demand eno. Wabuli afuluma Uganda kyasookebwako ddala kwe kubeera ng'akola ki, agulayo kapoloti. So buli mwaka kati oguyita ewantu wagula miliyoni kumi wesanga kati oli mu miliyoni kumi na bbiri, oli mu miliyoni kumi na satu, kumi na nnya, naye nga oli wagulawo miliyoni kumi. So ensonga z'ettaka temuzizannyiramu. Woba oyina w'osobola oteeka akasente w'osobola ogula akatanga kali mu makubo matuufu, gula kuba buli lukedde lirinnya value. So ettaka lyaffe lino ligenda kuba lya miliyoni kumi. So kibategeeza buli mwezi ojja kuwera mitwalo nga 8 mwesatu 8 mwena. So kategori wa dembe nti oba emyezi ebiri nze ndeete lumu kakadde oba bukadde bubiri oba omwezi ndeete obukadde busatu, azironga zi nti wetunaatuukira mu Desemba nga sente za fezo ziweddeyo, oba tunaatuukira mu Gwomukaaga nga at least half yaazo ozikoze ki, oziwezezza. Gwewojoyininga mu February mu March oba olina okubeera nga oteekayo ne ziri enkadde. Tekiriiko nti fena tulinatandikira mu January. Okuligyesalyenga kuli open. So ettaka yaffe lino ligenda kubeera ku era ku mitiana loan. Yes, once again engineer Peter wamu ne engineer William okuva no mu Sembrad Construction Company ne Sembrad Media. Mbalamusiza ku bannyabwe ne bassebo mweneyo gye musinzire okubanga mutuwuliriza kuva ku mikutu gyaffe egy'enjawulo naddala guno ogwa YouTube. Kyemukola kyamanyi abapya, just feel at home, check on our previous video rabe oba mulimu ekifaanagana n'ekyo ky'oyagala okutandika okukola as far as construction is concerned. Mu video yaffe ya leero nzize okubanga nkomekereza project yaffe eno nga mbalaga wawe tutuuse nayo ku phase yaffe eno esooka, that is foundation. Project eno mwagira banga tujitandika era bingi byenzize nga njogerako byoba togenda kuwulira mu video eno manya mu video eziwedde mwebiri nabikoonako. So mweno nzize ku finalizinga phase ya feno ba ku summarizinga kuyo biki bye tuyisemu, sente meka ezigenze, materiali yabadde yenkanaki, kati gwe wenna abaali eyo nga wandyetaaze okubanga yalatandika project efaanana bwetyo, bwagala ekintu ekifaanana bwekiti, omanye sente mmeka z'olina okubeera nga otandika nazo oba otegekawo mu wallet. So project yaffe eno twabagamba these apartments ngera buli apartment eri two bedroom self contained, manya kuba kuliko living room, dining, kitchen, ebyo bibeerako nga bulijjo. So katinga floor ziri satu ze zituddeko n'ejjukira abeeyo ne ground floor, wakati awo omuntu omulala ayinza okuwala floor ziri nnya. So kati foundation yazo ewedde era kati awo tuba tugenda kuddako raising wall ne sirabu esooka. Ebintu bino tubitemaatemamu nti tubiwa phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 kisobozese gwe client okusobola okubanga we planninga bulungi. Eyo manye nti okay, kati nsavinga sente mmeka omwezi oba omwaka, okay, kati zino zisobola otandika
okay katunonyeza phase 2 kanonyeza phase 3 more than okubante tugambye obukadde 2 mwata no obukadde 3 nga kyetegeza nti ino kunonyo obukadde 3 omulundi gumunedda wano tuba tukutemyemu nti osoba kunonya obukadde 4 ukadde 3 ukadde 2 we boto nga buli sente ezo wezijja zibako phase je zikola buli sente ezijja zibako phase je zikola kisobola segwe kiraya nti okubeera nga we planninga bulungi wekijja ku nyingizaayo nengeri gyoyagala ekizimbe kyo kitambule kuba we tugeza ne tugamba nti ekizimbe ekyo kyonna kimaliriza kiri mbukadde bisatu oba bina ojja kwesanga nga toyina nawo otandikira so nga ate always bino ebizimbe bwe biti era bibeera mu phases nti osolo zimbako phase esooka eyokubiri eyokusatu eyokuna kati ffe wano mu quotation era tubikutemera temeramu tugamba nti foundation yokka oba setup y'ekizimbe kino wetaaga sente weziti so ezo oba weziri nga tutandika okisettinga nga tukoze no foundation then tugamba nti okuraisinga ko fule esooka wetaaga sente weziti okutation naye ebeerawo kya okuraisinga ko fule eyokubiri nawo zibeera sente weziti okuraisinga fule eyokusatu ebwesembayo nayo ziba weziti so ogenda okulaba nga saving yoluse ekufevalinga nti omwezi osayo saving obukadde 10 oba 2 twekati kaninde guno mwaka nsaving eyo fulo 2 oba nsaving eyo fulo emu so gwe mugaso gw'okuba nti tupartitioningamu quotation zizino so kati party esooka oba phase esooka yebewedde twa settings out foundation then kati quotation endala weri eya phase 2 that is raising wall ne slab ne quotation eyo kusatu era nayo ku raising wall ne slab so kati bwe tunagenda tweyongerayo tujagenda zona phase tuzibaletera je tugenda ko je tutandika kubanga tunyonyola obanga tubawa so kati we tuliita mu material ge twakoyeseza nenga kwali kuno ku phase ziwedde nabibalaga matafali omutwalo gumu omusenyu sino twakabiri mayinja sino twakabiri emitayimbwa T16 oba HT 115 pieces, T12 10 pieces, R8 50 pieces. Cheche ya lao. Binding, tuwakwe sarozi, satu. Cement, baga, bibiri. Baga, bibiri. The cement, kwe tuwakwe seza. Baizawe, zaasukamu namu. Zaasukamu. Twali mu mbaga bibiri abiri cheche ya lao ebyo ebisinga okubeera ebikulu kuba embaawo tetunaba kwagala zikozesa wano zabadde entono malamu 10 forwards era finally wano omuntu ajja kubuuza wetaaga sente mmeka nazoogerako luli miliyoni twabala 3 omukaaga roughly 36 million ze sente ze twetaaga ku phase yaffe eno okubeera nga otandika project yenu era foundation yenu yemu kuzisingako sente nnyingi kuba ngebagamba nti omusingi ye buli kimu omusingi wa gusettinga obubi okwesa ebintu bitali ku mutindo enyumba yonna ojja kuba ogise so always foundation buli kimu kibeera standard so yesonga lwaki sente ezo ziriwe zityo ogaseko n'ekitundu mwetuzimbye ne price ya material so byebiyetedde okubanga tutuka watukaming up nezo sente otherwise phase dako nawo tugenda kuba tujitandika soon tukyali mu nteekateeka ne client tulabe ngeri tugenda tutandikamu phase edakoba phase 2 that is raising wall to UN slab nayenga omulimo gwaffe we gutegufananye
For more information, yagala kuzimbira, yakufunira plan, you can inbox us netubanga twogera ebisingawo yaku project ezifanana West Same Blood Construction Company, Same Blood Media, Tambula Munafe, Ovenga, Ofuna Echintu, Echiri Kumotindo, Echija Munsonga, Zoku Zimba. Nakubamba Kumiano, Ingini Apito Kuvano Same Blood Construction, your number one construction company. Mbagalanyo, see you next time. Bye bye.